kyolabye okukola sebbali nange kansiba emikugu kankuvire mu makofu n'abalyeku oba olowooza gye bali abakazi nga mazima nali omukazi neekenje nenfumbirwa ekiko ekikopyo kati kambulwa abasajja baŋŋanza oba olowooza ndikwo bakira ate tekimanyi ndikyo kye kyankoza nga nze nayina akabina kati bwe kirabye nserebye kinkozi mbukisaze nakyamagezi nagambye ejjayo ebyange sebbali motoka zewaffe si nnyingi ndowooza kyekubye mu mutima kyekwese bukirinze mmala okuwola awo mwami gakulinze mpa ebyange ŋŋenda omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding okusiba amazzi okusiba enviiri okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management okuzimba okutunga oba kiyite fashion and designing okukanika emmotoka okukosa amasannyalaze ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba okusamba omupiira wamu n'okubaka endya y'abaana nnungi layibulale ya mulembe ow'ekisulo osasula emitwalo 69 okwo nno kwe kuli okulya okusula okusoma n'endabirira endala yonna lisangibwa Bulenga ku Mityana Road kilomita 7 zokka okuva e Kampala ku bakozi 772 442 799. Kikaya College Bulenga nsanyuse nnyo kulaba mwami Mutembe munnange nsanyuse nnyo nange kyokka mubuze nnyo wabula muli bakyayi omwoyo gusuleera gye muli simanyi oba nandiresa akatebe n'ofunawo otuula oli mutemu nnyo nkulabye nze nno nga nkuzuumirwa nnyo okukira n'abaana b'enzaala nze nandirabye ng'omwami ali kumpi n'enkuwenya yalaga nnyo Masaka era musuubira okumalayo eno wiiki neddirira aleka ku papa nga muzinga kati nno nkusaba ojja nnyamba omponya ekiwubaalo kyali badde kirungi no kyaliroba Sande ssaawa 7 ate awo nkulaba ng'alimba obadde ogamba oti abambi mwami Mutembeeyi leka kulinda Sande mponya nze omukwano gunnuma nnyo mpulira njebye n'omulalu wakuweera olumanyi nalwo bweweekunyakunya nnyo supu gwokoma n'ensimbi zimmenya nnyo osaanya ozirye omanyi nazze bajjo siraba zirya wegira tugende tuzinywemu bbiya mwanzenwa olabe n'abaana bwe bakyusa ebiwato okuva osaanye n'okubaata empale kyendabye ndabe nga nkigezaako okuzza obuto yesu ogomesiza kyalaga mwanzenwa disika eba y'abaninja tebabafala wabula ekindeetedde oludde okutya nange engoye ndi mu mbisaanye ennyume simanyi oba okirabye otya ddaali naye singa onfunirayo ezabbaawo kale oba omaliriza ebyo kanzije nange nsuulemu ez'omwami nkage wabula kwewuunyiza siiti onyumye eyakunsoona yanzitanya asaanye okufa naye ekyo si kitidde amagezi nnina kanyambale gw'osalewo atakuswaza emmaka ozi kyembuuzaamu olinayo essaati ng'egenda bulungi ku mpale eyo gye nsazeewo gimpe wabula nkwewuunyiza owomye wenno temagananga saabu olimba ate era nkwewuunyiza ekikula mu mazima oli wambala nnyo mbaami ono munno lwazireeta naseka yazambala nafaanana ng'omusibe era namunenya nnyo nze kaabula n'akatamuveemu olutalo naye era bakolozi kutte okukira ate neyalumirizo leka kwogera ng'eyagula eyafa nze nazimujjako nga ndingiyita bimunga anti nebala ayina nnyo ebitege bibi yenze ennyumya eri abaami ndiya mulongo gira ggwe n'okakyusa akabina ndabe kino ekisajja kimmazeeko akabina sikyalimu kasitanze munno okulaba olina nze tondaba okuseenya enviiri nali mata jakutemaganya nnyo nkubiza abato ate awo nkulaba ng'alimba mwami Mutembe ate awo nnimbye ekikapito nina kyokka njagala nnyo njagala mpa mu kuzannya bana abatanjasizza bbaawo omutwe wabula n'amala agezaako okutta tugusabwe leka kwogera ng'omwana omuto yate n'amala nsibirako emigugu ssebo nazaawa nkutwalira ddala eri ewanga waka nagambye njagala nnyo njagala omponya omuteeko sikulimba nja kuweera njatisa omutwe wadde okalatuse nnyo myaka manyi jakwagala nnyo nkukiza abato kati kye tusigazizza okukola kimu ng'okutwalira ddala eri ewanga waka wadde
atuse nnyo myaka manyi yakwagala nnyo okkiza abato kati kye tusigazizza okukola kimu okutwalira ddala eri ewanga waka wadde okalatuse nnyo myaka ndaba oba siraba kano kaaniko obadde nako oli gino tusigazizza okukola kimu okutwalira ddala eri ewanga waka wadde okalatuse nnyo myaka ndaba oba siraba kano kaaniko obadde nako oli gino banna otuuse n'okukawa engoye zange kambaleko ne bannanga abakazi kasagamba abakazi simanyi bannanga oba ndabye buyi ddala bwe kiba kyekyo nja kugwa eddalu negere emunyenye zitemagana nembuzeeko bannanga ate ndaba ggulu ne kantyolooza mpitiriddeko basajja bannange nje babuyebi wulira obuwuka obusalirira mu lubuto esiweerwe nzayira ddala neevuma ne mange wanzalira ki wandireese nesiraba kintu kyendiko mukazi gwani oyo abadde akutiga sembero mu matiso ekyemubaddeko yogo lya nabakyeri enfunala mulabe bwatunula alebeza emimwa laba amatama bwe gamwepise alinga abatise ensigo za ffene neevuma nemwanyi naze yakundaga sandiretedde musege mu maka wabula oswadde enoyitiriza n'ekika kyewammwe n'okizingako bannanga omukazi mukolere kyono maama ekijamu kino ekintu kyakoze mukolere ekyo kituufu ekinamuluma ne tugwa ddulo walingambye nensiba emigugu n'otonswaza ngesetulaba wabula osanye weenenye mumutima ebbanga lyemmaze mu gy'olimanyi naye wali owuliddani anjagala yekinnayiza kiki ekikulu kyotompa ntundukka omutima n'ensi bweri ng'olina amagezi kiki ekikwendesa ofuna akawuka wabula nswaluse musimpe muse ekitiibwa kyange kyonna okisse mukazi wonzenze n'omunene onjagaza otya omwana oli omuwere n'omwana w'abandi kati omutte nga n'ensonga toyina ematiza olw'okuba kwe yoyina abakazi b'oganza nange olowooza nti oba ndikola tekyakujja wano era kwe mwami nonnimba bwe bikusaze bwe kunyigireyo n'otaama abasajja mwekazaakaza basajja bannanga ekintu kyandikono kiruma kale ne bo bakuutabo gw'omutwe ewali ku nsi kuno ekintu kinyigamba kakasanga muno okwenda n'omanya wabeerawo kikola n'akikukisa nga ne booba omusanze n'akyegalana naye bwebe nsanze ng'olina akasajja booti mazima ga katonda neeganirawa era gwe munnanga enkwewuunyiza okukamala omuntu gwenjagala nenzikiriza buli kyoyagala nenkuleetera nekyendabyo ekirungi nenviyiza labetulyalavu wendikukusa nenkuwa n'obuyinza webegereko kale nga munnanga ekinkabasanya nte maama obula omukwano kyojulira ngera nkimanyi nti gwenkolera ebirungi osanga ali akyalinziriza ekyo munnanga ekyonsasuddemu maama neyanziza anaye abakazi mwerabira nnyo tewandibadde gwe nonkubirako bannanga omukazi mukolera kyono maama ekijamu kino ekintu kyakoze mbuuza mukolera ekyo ekituufu ekinamuluma ne tugwa ddulo wabula atwala obwamalaya-bwo genda n'akasajja ko gwate munnange ndikuwaki ku matizo maama twala obwamalaya-bwo genda n'akasajja ko gwate munnange ndikuwaki ku matizo maama ekyo gy'olabye okukola sebbaali nange kansiba emigugu kankuvire mu makofu n'abalyeku oba olowooza gye bali abakazi gamazima nali omukazi neekenje nenfumbirwa ekiko ekikopi kati kambulwa abasajja baŋŋanza oba olowooza ndikwo bakira ate tekimanyi ndikyo kye kyankoza ŋŋanze nayina akabina kati bwe kirabye nserebye kinkozi mbukisaze nakyamagezi nagambye ejjayo ebyange sebbaali motoka zewaffe si nnyingi ndowooza kyekubye mu mutima kyekwese bukirinze mmala okuwola awo mwami gakulinze
mpe byange ŋŋenda. Bannanga abakazi abenzi kye bakusesa agenda n'akulaga nti takweguya songa bwereera alimba olutuuke bweru n'ajulira katyona n'agidde n'akudaalira bw'ayina n'abasajja bamukabira n'olwekyo nze sijja kukuwa kintu n'ekimu saba mpawaabire bagende bansibe njagala musajja woono gw'ofunye afube nnyo okulaba ng'agula ebipya badde walabye nga nsukulumyeko ebintu ebitono ng'ebyo binalemerawa kati gendera mukawaleko tesikuyonjeza bufumbo bulala twala obwamalaya bwo genda n'akatembeeyi nze nakumaze bwate munnange ndikuwaki nkumatize mama twala obwamalaya bwo genda n'akasajjako bwate munnange ndikuwaki nkumatize naka ekintu kyendabye ensonyiwa omwana muwala osaaga senga awulira atya nti wankutte n'omusajja nako noli wakuba mboozi sitaani yampabya naye bibeerawo mu maka ozi oyagala nkuwa emiko leka ngalamira onkube naye nga tongobye mu nju twala obwamalamu ebuŋŋaanye wabula mwami ekintu kyendabye ensonyiwa omwana muwala osaaga senga awulira atya nti wankutte n'omusajja nako noli wakuba mboozi sitaani yampabya naye bibeerawo mu maka ozi oyagala nkuwa emiko leka ngalamira onkube naye nga tongobye mu nju twala obwamalaya bwoŋŋaanye twala obwamalaya bwo nyabo enda n'akasajjako Dabye, kwata munnange ndikuwaki nyabo twala obwamalaya bwo enda n'akasajjako kwata munnange ndikuwaki twala obwamalaya bwo enda n'akasajjako kwata munnange ndikuwaki matize New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop namba 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakauka Road.